Mwasuze mutya bamikwano? Kansuubire mwasuze bulungi. Musiibye mutya? Kansuubire musiibye bulungi. Mugye baleke emirimu. Mukama yeebale abakuumye bannange. Mbaniriza ku channel yaffe. Mwebale nnyo okujja, mwebalire ddala. Bamikwano, mwebale nnyo abatuwa ku magezi gammwe obutajjanga okwo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tusiima era tusiimira ddala. Bamikwano, ne munnaffe ono naye azze ng'ayagala ku magezi gaffe era asaba ku buyambi bwaffe tusobole okubeera nga tumutaasa. Bamikwano, bw'oba nga oli mupya, tukwaniriza. Kyoba okola bw'omala okulaba ka vidiyo kano, subscribinga, likinga, commentinga, sharinga ne bannaffe abalala bajje balabe vidiyo zaffe, ate era basobole okubeera nga basubscribinga nga tuweeza famire, ate nga tufuna n'abatuwa ku magezi abalala. Bamikwano, munnaffe ono agamba nti mbalamusizaako mwenna mwenna abali ku channel eno. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okutuwa ku magezi gammwe. Agamba nti bamikwano, nange nzuukidde wano mumpe ku magezi gammwe, naye binsobedde. Ndi mukazi, ndi ku kyeyo. Obulamu bwange okuva e Uganda, ninayo omwana omu era namuzaala, naye mbadde mbonyebonye nnyo n'abasajja. Abasajja bampuubye, abasajja bambonyabonyezza nga sirina muntu ampa mukwano gwa nnamaddala. Najja ku kyeyo nkoze ebbanga lyange linaatera okuggwayo. Ebbanga lyange bwe liba linaatera okuggwayo, naye mbadde nina omusajja gwe njogera naye ebbanga lino lyonna lyonna, era nga ne bwe mba sirina ssente asobola okubeererawo abaana bange, omwana wange ne famire yange, nga ne bwe mba sirina agamba nze kambaweereze. Bambi omuntu ono akwata essimu n'abaweereza ssente ze zatangambyeko nti wadde nti ngenda musasula, zatangambyeko nti ki, naye ng'akikozesa mukwano gw'alina gyendi kubanga anjagala ate nange mmwagala. Bamikwano, omusajja ono yanjagala, nange mmwagala ku mutima era mpulira mmufa. Nkuze, ndi wa myaka 30 kati, era kyemmanyi nti mbadde nawummula nga nnaatera okumaliriza eby'abasajja, nga mmanyi nti ono y'asembayo. Naye obuzibu we buvudde wa wano, obuzibu we bujjidde nti bamikwano, omuntu ono gwe njagala nina obuzibu bwe nfunye. Mpulira ntiddemu okumufiirwa, saagala mufiirwa, naye ate ndabika nga tewali kyakkola. Omwana ono mwana mulenzi, bw'omulaba ku face ye alaga ng'omuntu omukulu ennyo, alaga nti muntu mugimu. Tulina ebintu ebimu bye twabuusa amaaso, tulina ebintu ebimu bye tutasooka kwebuuza nga twakeeraba, twerabirawo ne tweyagalirawo. Bamikwano, ngenza okukizuula nga omwana omusajja gwe njagala mwana muto nnyo ku nze. Omusajja, nze nina emyaka 30, omusajja alina emyaka 26. Ate mpulira ndi mukwano nnyo naye, mpulira mwagala nnyo. Alina emyaka 26, naye olunaku lwe we lwatuuse n'aŋŋamba nti mukwano, leero mazaalibwa gange. Ne mmugamba, bannange, kankuyimbiremu akayimba. Ye nteekewo emyaka emeka gye mba nkuyimbiramu akayimba? Bwe mba nnyimba akayimba nteekemu emyaka emeka? Omwana kye yaŋŋambye nawunze n'akayimba kannemye okuyimba. Yaŋŋambye nti ali 26, alina emyaka 26. Bamikwano, nina emyaka 30. Omusajja nakyemugambye ne mugamba sisobola kukwagala, tuvudde wala gye tuyise wala, naye era nkwagala nnyo, naye sisobola kubeera naawe, oli mwana muto nnyo. Yaŋŋambye egyo emyaka eyo just number, wabula nze nkwagala, omutima gwange gukwagala. Bw'oba owulira ng'onjagala ku mutima, njagala obeere nga osalawo okyatule era okiteeke mu nkola. Bamikwano, ntidde. Banaye, mbasaba ku magezi gammwe. Omwana muto, omwana muto nnyo ku nze. Wa myaka 26, ndi wa myaka 30, musinga emyaka 4 miramba. Bamikwano, nsaba ku magezi gammwe. Ye yaŋŋambye mbu eyo just namba, tafaayo, era ye anjagala nga bwendi. Bamikwano, bambi mbasaba mumpe ku magezi gammwe. Simanyi kiddako, simanyi kyakuzaako, kuba omutima gwange gugwa already, gwamenyese dda. Ekituufu ngenda kukijjamu mmwe. Bamikwano, bambi mbaagaliza olunaku olulungi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala abagenda okumpa ku magezi gammwe. Bambi mumuteera amagezi wansi mu comment section, agenda kubanga agasangawo era ajja kubanga agafuna. Bamikwano, bwoba oli mupya, subscribinga, likinga, commentinga. Bannange, tusharinga videos zaffe, twesharinge. Bamikwano, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mbagaliza olunaku olulungi olujjudde essanyu n'emirembe. Mukama abampeera omukisa buli mwammwe ekyayayanira.